wangi abantu bayogedde nabo kampani mpya nabagambye bajje kwewandisa abantu kubanga guno omulimu senga tugutandi guyinza otufunira ddala kubanga nze nalabye buli kibiina kyetaaga services ezo naye tebamanyi bazijja kati kubanga ofunayo omukazi ng'ali eyo ng'agala amuvumira mujjawe nga tamulaba kituufu otegedde n'ofunayo ekibiina nga kiri eyo nga kyetaaga abavumi nga 10 nga tekirina kale tuba nga tugenda mu byabufuzi wajja kubawo ekibiina nga kyo tekirina bakivumira baki kibiina kiri kati ffe tufuna abavumi waffe nga we bali ojja buzzi muganjaga omuvumi avuma bw'ati nga tumukuwa ono avumira ku lumbe tumukuwa twagala anaavuma Lukwago nga tumukuwa twagala anadda mu bafuutusoolya abavuma aboogoloze nga tumukuwa twagala ku fuutusoolya twongereko abavumi bali abakambwe nga tubakuwa naye tunaabafuna bale naye munsi mulimu abavumi twagala abavumi nga ovuma obulanga wabuyisizza nabuyisizza nga kirina kulaba yuwajja wadde omulema katonda atunga musibye mutano basebo amukulu otusanze tulina betulinda weewano wakola ki we bawandiika abavuma weewano oze kwewandiisa nzize kwewandiisa ebirango wabiwulidde bulungi yesebo twagala abavumi abalungi mutuuse kubanga omulimu gugenda kubaako ssente empitirivu olina paasipooti asiina paasipooti atujja mufunira olina ogifuna kubanga tuyinza okuba nga gwolina okuvuma ogenda kumuvumira meta wa nnyanja wabweru nga tukuteekamu tiketi ng'ogenda omuvuma oba oyinza okuba nga ovumira wano gavumenti neekunoonya nga tulina okuddusa ogenda ovumira ettake otegedde tugenda kukuwa ebintu biwerako tukuwa wifi nga tavaako myfi otambula naye ku mugongo nga antena ziri zitti unlimited data si kubanga okyavuma ate network nevaako otegedde twagala omuntu nga yeekakasa kwegamba bye tugenda n'ennyumba tusobola okupangisizamu ovumira baleme kuloketinga kwegamba tukukyusakyusa otegedde ntegedde tujja kuwa obukadde 3 buli mwezi yesebo onoobutwala nja butwala sebo naye gwe osobola okuvuma gwe komanyoko abange mulowooza sisobola vuma laba ono alega eggodo ly'emutwe woza sisobola vuma akamoto kamulinga sekerenda w'embizzi mbulaye agamba sisobola kuvuma nze nsobola okuvuma kisirusiru gwe kisiraali gwe amagere ago agalinga agasamba ettaka ago n'obwo obusapatu obwo obw'ekisirusiru laba amatu galinga aganyenya obutunda laba amalevu oliga kyabayindo osindika kigwa ebinnyo osindikira kwani ebinnyo osindika ki ebinnyo alega ettwe liringa eryeddamba eryafedde eddamba olyo liringa eddamba laba olubuto gwogenda mukabuyonjo yani gwe ogenda mukabuyonjo yani sebo lunaku lumu nga kyagijjuzadde ekyo kikirabe laba kifaana liringa efaliso lye basibye ekkutiya liringa efaliso lye basibyemu akawero mulabe muntu ategeera kitunulire laba kifaanana toyina kantu kalungi koyinako daba omutwe muli mukulu tosinika binnyo nga mbuzi erinnyira asinika amannyo mukulu aweta omugongo ng'embwa erunduze mukulu kiki tuula oyise komanyoko musinikasinika ebinnyo wano muli awo oyise nyuma ebalinga wambizi namwe mwogera munyumya raba kimala tuula kimala abange ye mazima muleete ebirala munyangwire kumanyoko munyangwire naye ate mwattu bwagaye nti olinga omugongo simanye embwa ekola kino omusajja abantu nga bavu katonda wattu omuntu akuvuma n'osiibuuka kati yoyo wamwendulira omuntu oba ffe tuliko ebivumika tuyinza okuba nga tuvumika omuvumi taliiko ebyo akuvuma n'ebitaliyo n'oza tigyebiri
naye ono avuma baaba oyo ayise tugenda kukola sente ye mubuuziza ati naye ono osobola atandise butandisi oli avuma nga talina kyamukoze kubanga bulijjo neebuuza ti omuntu asinziira atya okuvuma omuntu gwatalabangako tamirinaako kakwate n'amusandabula ono tumufunye kati ono akwata ku bwanika tamuvuma n'amwogoloza bwanika muveeko katonda wattu uyo awedde abooluganda Yesu yeebazibwe. Amiina. Blaza Yesu yeebazibwe. Sinikira muli ebiberebeere naawe. Ono ye muvumi. Amane bitamukuta. Oli akugamba atya Yesu yeebazibwe n'ovuma muvumi. Ne bwe yali ayonka ng'avuma twala eri omutwe. Oyo okuba kati ono amukoze eki. Gwatuukira mu bwatyo. Oli muvumi. Maama wange. Wanjisebo. Ndowooza ozze mu kifo kikyamu ffe tuli ku birala nnyo. Bw'oba obadde obuuza kanisa eri wali wammanga kyaki? Manyiwo. Ekyaki ogimanyi? Bw'oba oyitaawo mpolampola. Wensabira nnyimba ne ku kituuti. N'okubuulira obuulira. Haleluya. Tuwe mutuule. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amiina. Kakasaba mudde gy'ali mulokoke mumanye nti Yesu ly'ekkubo era ge mazima. Tukimanyi Abaluumi 10:10. Abaluumi 10:10 batula nakamwako nokiza n'omutima gwo nti ndokoze. Kakati maama wange bw'oba obadde eyakugambye omusange wano ojja kufuluma ojja mulindya wabweru naye ffe tuli ku birala. Nedda weewano. Si weewano we ekifo kyekino kyennyini kye babadde balanga. Ekyaki? Wano si wawandisibwa abavumi. Katonda wattu. Oyina gw'oyagala okulindirawo. Ojja mulindira ewalala ndowooza. Ate munja samira. Temusinikirako binnyo mwenna mwasamirira. Haleluya. Amiina. Gwe kikinga okutisa amata mulinga batisa amazzi. Weewano maama. Yesu yeebazibwe. Amiina. Muli bulungi? Tuli bulungi. Yesu bw'atyo bamugamba mutya? Ate yasamira sigambye kunyambako. Katonda wattu. Haleluya. Amiina. Kale njagala tuyimba akayimba kana ak'ettendo tumusinze. Tandika. Kikinga mulindiridde nnyo mwabatandika mwasamirira. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Bw'oba obutisa amatama kirabe kiringa ekyalya mu Yuda Isikalioti olukwe. Kyasamirira ati ate oli wankwe nkulaba atunulanga olukwe kirabe kiringa omusoto gwakema Adamu ne Eva. Ate oli kibala ggwe. Oli kibala. Ne mu Bayibuli bavumiramu. Ekibala kyekiriwa? Ng'oli mwana mutoto kimanyi tokiwulirangako mu Bayibuli. Akwonoonye. Avumira mu Bayibuli. Gwe kibala okimanyi. Adamu kye yalya. Navuga nti olinga ekibala. Laba nno mulabe alinga embizi Yesu gye yagoberamu emizimu. Kiki gwajabiriza? Owange. Ate bw'agambye mbolinga olukwe. Nange ne ntunamu olukwe olufaanana. Olukwe lwe lufaanana lutya se? Gwajabiriza ki ng'amataba agatwala Nuuwa? Mulabe bw'atunula yenna alinga ekyennyanja ekyamira Yona. Ayasamirira ki? Maama oyise. Tuula. Mpise. Kale. Akayimba okalese. Mubadde mwagala nkamaleyo? Leka akamaleyo leka. Tovuvuba. Kale. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Wasamiridde mwenna muweddeyo. Haleluya. Tule ekibuto kimulinga sekerenda wembwa. Haleluya. Gwe nga toyimba lwaki toyagaliza Mukama? Sirumanyi. Kubengala birisi ku lwa Mukama. Mama ngo oyise. Woyise tuula. Yesu bw'aliwo aba awayigiriza abo omugaati sirikuwa. Why? Omanyi
okimanyi abalokole ennaku zino bavuma enseegenze wala enseegenzi wala ovumira ne mu bayibuli waliwo omusumba avuma ng'avumira mu bayibuli wangi Yokaana 3:16 n'akuwa bakuba bino tukuba biri bawa ono mwana mwana muwala impata wakala nnyo shiristaino omutuju ono mwana mwana muwala obadde gwe mutuju amaani mutuju kyekiro papa mutuju ama bakuweze nno mwana balimba abagayi bambwa oyitiridde okuwemula abagayi bambwa bampalana walana kinaawe bampalana omutuju Okoze enyimba ez'obuwemula kitozireka nze sina nyimba za bwemu okakasa gwe olinayo oluyimba olutawemula gwe jenje mu kituli dijjo olina oluyimba olutuulire jenje mu kituli leka aluleka jenje mu kituli n'erinnya oliwulira akube mutuulire jenje naye weeyisa bubi nnyo musajja gwe ennyimba ez'omulamu ziveeko ezange teziwemula bakuweza ogenda kulyawa mwana kivula nze eno neyiye baŋŋambye ono muwandiisa abavuma ani ate oyagala bakagana jayo bagambye bwe mba temwategedde nze nyombidde mukwano gwange ate namuwulidde yakulyayo sisi yagambye amutegeka amuleeta amuvuga mu motoka okiwulira ekifo kyo wayimbira ledi yekuba oluyimba mwabakola digital content simanya kina biki Facebook simanya challenge WhatsApp simanya TikTok mwena muli bakuggala kasita mukuba ennyimba z'omutujju oba liripazi kakati sebo ozze wano naffe oyagala batugale tebasobola baga bakutiiridde mu kuyimba ate olwo mukwemula nze siwemula okuvuma kwaffe tekuli mu kwemula olina kuvuma bivumo nga baasi motoka chokoleti ebintu bwe bityo ennyimba z'ennyimba teziwemula onkwata bubi omutujju omutujju ina yakapya ina yakapya tokayimba kamba yimbiremu kamba yimbiremu akapya kamba yimbiremu akapya omutujju tetwagala muyimbi akano keggulu tetwagala muyimbi kale akeggulu ddala omanyi omutujju omanyi bagambye tide gwe basanga ng'ayogera naye kati obadde lwaki oyagala okumpeza nze nadda nze omutujju simumanyi omutujju mutaddu katogende kamuyimbiremu Mass on the mix. Mwe kayimba tike bagamba